Ewa olwaleero ebiseera bino bye tulimu tugenda tuyimba oyimba ntugamba nti gyakomawo emisambwa gyonna kasamba lyanda kituufu gyo gyakomawo naye okukomawo kwagyo bwe buvunaanyizibwa bwaffe bwe tulina okuba nti tutambuliramu. Omuntu ayinza okubuuza nti omukulu wa Lubaale yaani oba mukama w'Abalubaale mu myoyo gyaffe egy'Abalubaale gye tutambuliramu kuba nze ndi mukyala mukkiriza nti ndi musamize. Mukama w'Abalubaale yaani? Ne tugamba nti ye Kabaka. Kabaka atuluma ebiseera bingi, atubanja kina atubanja kiri, nakozesa kino nakozesa kiri. Naye ate Kabaka kojja waffe, kojjaffe, ekitaffe, jjajjaffe, kojjaffe, kyefuula amannya ayina maki mangi. Tekikugaana muloota leero nga yeesibye gomesi, ataddeko sikaati, ataddeko ekkanzu, yonna obuyinza bubwe, ajjako bujja kimu kimu n'agabira mu nnyingo ze. Naye bwe tuba nga tutambuza Kabaka ono, ekituufu Kabaka aluma abantu. Kabaka atuluma. Gwe omuntu yenna Kabaka atuluma era naawe akuluma. Bw'oba omanyi nti olya n'ogenda mu ttooyi gy'emirimu ebiri. Ekkubo ery'effumbiro n'ekkubo ery'ettooyi ge makubo agatakala. Ekkubo erikutwala mu ffumbiro, ekkubo erikutwala mu ttooyi ge makubo agatakala. Kubanga bw'olya ofulumya, singa olya nga tofulumya tosobola kuba bulungi. Kitegeeza mu nsi tukola naye nga tunoonya emirembe naye nga gava mu kulya. Gaana okulya obeere awo olabe w'otaakankane kufa. Kulya kwe tukozesa kyovula ne Kabaka atutawaanya kuba ye Kabaka y'enkumbi. Enkumbi yeetulimira bye tulya. Walumba enkumbi. Enkumbi bw'etakuziika ekolera. Mukama wa Lubaale nzirayo ku kyensookeddeko. Wano mu buwangwa bwe tuba tukola Lubaale yenna tuba tunoonya muwanga. Tuba tunoonya muwanga. Ye takyusa nti ye taata, ye kkojja, ye kitaffe, ye jjajja w'Abalubaale. Bw'abanga ye jjajja w'Abalubaale kitegeeza Kabaka ono atuluma nga atutwala mu buli kimu kyonna kye tukola. Aba atuteekateeka atutuuse mu bwajjajjaffe muwanga. Tudde ewaka tukole ebitukwatako. Bannange obuwaŋŋanguse tebuliimu ssanyu. Kabaka nsi akutambuza eno n'akutuma eno n'akutuma eri n'akutuma eri n'akugamba kola kino kola kiri. Naye okumaliriza kwonna omaliriza ozzeeka. Lubaale ng'omuzizza wansi. Wansi wawangibwa muwanga. Y'alina omwali ogwaffe ogwaki ogw'obuzaale. Era omuntu bw'oba okola ensonga feera ffe abatuddemu ennyingo za Kawumpuli zino nga nze Nalongo Kawumpuli ne bannange kuba siriita bw'omu, buli mukyala bangi baliko bwa Kawumpuli, basajja abakyala. Naye abatudde mu bitundutundu bya Kawumpuli ebyo tusanga obuzibu bungi. Omuntu okutuuka mu mikono gyaffe aba atagadde aba azze okutikkirwa engule gy'akomawo nayo wansi adde mu bwamuwanga akomye Olubaale w'okukika. Kati omuntu ono atuuka mu mikono gyo gino ng'atambudde buli wamu tusanga obuzibu bungi. Otambula bw'oti n'atambula yonna gy'alaze obubaka bugenda omutuusa ewaffe. Abantu abaliko ennyingo y'obwakkubo obwa Kawumpuli yekatikkula yeserugula biki byonna amannya gonna g'ayitabiramu. Abeera azze okumuteera omwaliiro ogumuzza wansi. Okumuzza wansi bwajjajja w'abaana amuteeketeke. Kuba omuntu omala okukola emikolo obeera ozzaako jjajja kukuzaala wansi kukutuuza mu buzaale bwo.
Kyova olaba nti twasaalirwa nnyo okubeera ng'olusozi lwaffe olw'ebuyego lwagalangata ne tukyakolayo emikolo gy'abajjajjaffe gye batutuma. Omuntu wakolanga ensonga n'otambula wano na wali, bwe wamalanga okutagala ensi eno Kabaka gy'akutumye yonna omaliriza, Kawumpuli n'akuyita ebuyego. Wabanga ogenze kukuwa akaseera ko kukakola, okudda ku buzaale bwo, akuteera omuzimu gwo, Lubaale wo akutikkire ebyo by'ozza obonaabonera, Muwanga akuzze ku buzaale, otuze Lubaale. Ku budde buno ebyo byafa, tebikyaliyo. Kati abantu otuuka butuusi n'okuteekayo kita kya mwenge, jjajjawo n'akunoonyeza oyo muzzukulu we alimu obuyinza bwe mu lubiri lwe, n'ogenda n'okola emikolo gye wandikoze eri. Kyova abantu mujja mwebuuza lwaki ate emikolo egimu gye tukola egiwa butonzi ate bagitukozesa mu mbiri zaabwe. Embiri zaafa, tokyalina mukolo gw'ogenda kukola mu lubiri muntu gwe. Omuntu aliko obuyinza obw'omusambu ogwo gy'ogenze, jjajja gy'alina okusindika ogende okole bye wandikoze eri. Kubanga Kabaka ye Ssemitala, okeera ku makya n'olowooza nti wooli wawo naye nga wa Kabaka. Yakugamba oteekewo ensonga ze wanajjanjabira abantu be. Ekyabawuliriza mu kigenderere nnyo. Ensozi zaafa. Wano nga njogera nsozi ezitukoleramu emikolo, kuba naye nze ndina mikolo. Nze ndina mikolo, siina mukolo gwe ŋŋamba nti genda okole omukolo guno nga simanyi gye bagukolera. Emikolo egyo tugikolera mu nsozi, naye ebifo by'ensozi ebyo kati essaawa zino ebiriwo bye tukoleramu emikolo, nyinza okuba mbalayo ekifo kimu kye tukoleramu emikolo. Ebitundutundu ebirala eby'ennyingo z'abajjajjaffe eby'embiri ez'oku nsozi, abantu ababituulamu si bayivu, si basomi ba nsonga, baasoma bitabo, ate nabo bwe batudde bamanyi bategeera nnyo. Kati omuntu takyasobola kugenda kukolerayo emigenzo gye yakolanga nga bwe watuukanga ebuyego, n'akuwa akaseera n'akukozesa emikolo gy'akukozesa mu birooto bye ebikuleese, n'akutikkira oba n'agamba ddayo okyabulamu. Ku ssaawa zino tebikyaliyo, otuuka butuusi kuteekawo baamanya oteekawo mwenge na kuteeka lukukwali, weebake enkyakero ogende ewammwe, okoze eki? Kati obuyinza obwo bubasindisa mu mbiri zaffe. Ffe abaayita mu bitundu biri eby'edda nga tukyasobola okukola emikolo mu bifo ebyo, obuyinza bwaffe twabuggyawo ne tubutuuza we tutudde. Abantu kyova olamu tulumba we tutudde nga mulina okukola emikolo gye mwandikoze. Obuyinza buno ne buggyawo ebyabwo nga bubizza eri, ne buggyawo obwabyo nga bubizzaayo gye wandikoledde emikolo, kuba byokola tebisigalawo bikoledde emikolo egyo. Olwo Kawumpuli n'alyoka akutaawo osange Muwanga akuzze ku buzaale. Muwanga ye jjajjaffe. Naye Kabaka ono atuluma, mu kutuluma kwe ne tubuzaabuzibwa eby'okukola. Naye abantu mulina okumanya ekintu kimu. Omuntu oba oliko obulumi, tewali kitaggwa. Bw'oba ng'okola ensonga, genderera nnyo okubeera nti okakasa jjajjawo nti ensonga z'okola yazikwegambira era ziyita ku mutwe gwo. Bw'aba nga tomwesize, oneesigaani nga jjajjawo ky'aggambye tokyesize. Jjajjawo aba akuloosezza ensonga n'ogiwa jjajjawo n'agikunnyonnyola, tojja kujjajjawo musango ogusse ku jjajja eyakunnyonnyodde. Okuggyako waba abukunnyonnyodde bubi obubaka, ekyo ky'oyinza okwogera. Naye waba nga akunnyonnyodde kyakkola nga kiyise ku mutwe gwo, jjajjawo gw'oba okwata ensobi. Jjajja waba akugambye nti ojja kukola ensonga bweti, kimanye nti olina okukola ensonga. Bannaye ensonga z'abajjajja mpanvu. Ate nkiddamu ngambagamba nti Lubaale, leka kukwata kikwate kye wasoma ku mutimbagano. Lubaale mikolo tewali ajja kusomesa ku mutimbagano ogimaleyo. Ogenda kusoma oyiga omanye nti omanye ogenda okutuuka mu lusozi oba mu lubiri nga Lubaale akugamba bintu birala. Naye ng'akulaga waali, wabula osomye oyize otegedde nti gyali. Kati bw'oba otegedde nti gyali, tandika okukola emikolo n'ebiragiro. Kati obuzibu abantu bwe mugenda okusanga nti ebifo bye mukoleramu ensonga byafa.
byagalangata era mumina kunoonya mbiri z'abajjajja mu abasomesa bwe batudde mukole ensonga ezo. Lwaki omuntu okola ensonga n'osigala nga totegedde bulungi nga toli mumativu ng'ate jjajjawo yazikugamba ku mutwe gwo ng'ate yakuleetedde okubonaabona mu buli kimu kyonna? Nze njogera yange singa mugenda mu ngenderera nnyo, nze omuntu nkugamba bw'oba okola ky'okola ng'okitegeera kiremereko okisimbeko essiro ojja kifunamu amakulu. Ate omuntu asamira Lubaale tabeera na matu mangi. Kyentegeeza n'owuliriza eno n'owuliriza eri n'owuliriza eri tosobola muggusa, kubanga Kabaka bw'aba aluma ekika alondamu abantu nga babiri. Omuntu omu yaloota ebintu ebikulu ate era n'owokubiri aba alingiriza biringirize, tasobola kuloota oligino yaabyo kubanga aba agenda kuswala. Y'ensonga lwaki mwenna mu kika temusobola kumanya nsonga zino we zikolebwa. Omwana omu oba babiri be bayinza okuloota ensonga z'ekika oba omu. Kabaka bulamu, ye Ssemitala, ye Landiroodi, ye Ssaabataka. Kimanye wonna w'oli, oba oli luddawa, oba oli mu nsi ki, asigala ye Mukamaawo. Wuliriza kyakugamba naye ajja kukuwuliriza akuwa emirembe. Naye oba okola by'okola nga toli mumativu najja jjo ono kyakuloosa. Otawaanira bwerere kubanga ono jjajja eddoboozi lyakuwa aba alabye nga kyekisumuluzo kyawadde muzzukulu we. Tewaliwo akwagala kusinga jjajjaawo. Jjajjaawo yasinga okukwagala, yatali kuwa butwa, yatali kwegaana, yatali kuvaamu. Ensonga gy'agamba gy'oba okola bw'oba ogikoze lindirira ekiddako osobole okulaba ng'ofunamu emirembe. Abalubaale mukimanye nnyo nti Lubaale ali mu ggwe. Buli kimu kyonna ekikuluma kiri mu ggwe. Bwe kiba nga kiri mu ggwe era ggwe olina okukola ekimufuula ekyo. Ebyo byonna simamwe baka mu nsozi ebbanga weeriti emyaka bwe giti nedda. Gwe neebakawo n'owebaka ppaka ng'akubanja lweyo nga tonnabadduleeta era osigala akubanja. Naye yaleese olweyo n'aluteekawo ne yeebakawo lumu bbiri aba yagenze dda. Kitegeera. Kale ensonga z'abajjajja zikole ng'omanyi olina okuwangula oba okuwangulwa. Kubanga onooba olina okuwangula n'ofuna ekikusikasika kigenda kukulemesa ate okukola okugenda okuwangula. Mu kisaawe muyingiramu ttiimu bbiri, buli omu ayagala buwanguzi naye ekituufu mwenna muba bawanguzi. Omu yawangula. Kati ate akuwangudde onottamutte era olaba beekwata mu ngalo ne balaga nti beeyagaliza emirembe ng'obulamu bwa bulijjo mubulaba tuba tutambula. Lubaale agenda bakozesa ebintu mumale mwejjuse. Nanti okolako ky'okoze nogaye nga tampa biki bino obivuddemu wejjuse akasente k'omaze ng'oteekamu wejjuse obulamu bw'omaze ng'otambuza ensonga ezo nga tozifunyeemu makulu. Bw'oba okola ensonga kimanye ng'osaba sooka osaba obulamu n'obuwangaazi. Bw'omala okusaba obulamu saba ekyokulya n'ekyokunywa. Bw'omaliriza ekyo zaako ebirala. Lwaki tusooka obulamu? Omulamu yakola, omulamu yategeerekeka. Omuntu omulamu buli kimu kijja ne kikusanga. Kaakati w'onoomala oggongobala oba ofudde ate omufu baba bakufuga bufuzi. Oli mbuyaga oba tokyesalirawo. Sooka osaba obulamu nga tunaakugamba nti jjajja mpa obugagga, njagala ssente, mpa ssente, njagala obugagga bungi nnyo, njagala ompe ssente nnyingi. Ebyo bw'obanga obyosaba togenda kufuna mu bintu ebyo, otawanira bwerere lukoka. Genda weeyagala ebirala. Sooka osaba obulamu
n'obuwangazi olyoka ozzeeko ebirala. Okitegeera? Ate omuntu yenna ng'otambuza ensonga z'abajjajja ddala ng'oliko obulambe, kyova olaffe abasawo, jjajja asooka n'akugamba ekigambo nti wowe omanyi nti otudde wakkiriza nti nakulonda nti ye, oli muweereza wange nti ye, kkiriza okwogerwako n'okukyayibwa. Omuntu aliko ensonga za Kabaka tayagalwa, omuntu aliko ensonga za Kabaka ayogerwako, kuba ye waakyadde wasigala wayuuguuma lugambo. Kabaka waakyadde kuba kuziika, waba wayuuguuma. Kabaka waayise wasigala bagamba wuuyo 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 wuuyo. Mu bulabika kati Kabaka w'obutalabika waayise giba miranga na biwoobe. Waliwo atayogera kigambo awo mu kayogaana awo. Kati wowe omanyi nti oliko obuyinza bwa Kabaka ng'oli mu ssawo. Ebyo olina obbimanya, birina okubeerawo ebityo.